Okusinzira ku bakulembeze omuntu yenna okwetaba mu kulonda akalulu k'ekibiina ateekeddwa okulabikira ku lukalala lw'abalonzi ssaako n'okuba ne kkaadi eraga obwammemba mu kibiina kyokka bano bagamba nti abakulira ekibiina tewali kye baali babawadde nga n'olwekyo si baakwetaba mu kalulu akatali k'amazima na bwenkanya. Akalulu kano tekalina registers. Akalulu kano abantu tebalina party cards. Kata akalulu baana bagenda okukakuba. Abaabo ab'NRM be baleese mu pate obaffe aba FDC abapate. Kubanga fe tumanyi tokuba akalulu kano olina kubeera ne party card. Ekirala olina kubeera mu register. Bano bagamba nti abantu be babasindikidde okutegeka akalulu tebabamanyi nga bannakibiina ki FDC. Era basabye omuwandiisi w'ekibiina ssaako n'omukulembeze waakyo okudda ebbali bwe baba balemereddwa okutegeka akalulu k'ekibiina akamazima n'obwenkanya. Registers zino tetumanyi ne weziri. Tetumanyi abazirina. Abantu be bateekako nti bakulembera akalulu kano. Basupervisors tetubamanyi abamu we bava waamu baawa naye tubalaba wano tubazze wano okutegeka ki kalulu kano. Ffe ng'abambala na City North ne South tetugenda kukkiriza bino ebigenda mu maaso mupate twagala nandala mafaabi ne powa beetereeze bwe baba nga tebeetereezezza tugendeera kujja ku kitebaawo batubuulire. Abakulembeze bategeezezza akulira eby'okulonda mu kibiina nti akalulu akategekeddwa si ka kibiina kyabwe era bategeezezza nti okuleka nga ssentebe w'ekibiina ambasada wasabirigwa ayisetta abamiruka w'abakulembeze ne bagonjoola ensonga ezibatawaanya si baakwetaba mu kalulu konna. Ow'ekitiibwa teterubuka bamwenda akalulu kategeka kafu era si ka FDC era si ka bannayuganda tusaba ng'ekibiina kyetuva tusaba nga Mbarara City National Chairman akowoole Special Delegate Conference etereze ekibiina bwe namala okutereza ekibiina tulyoke tugende mu kalulu. Bano bagamba nti abakulembeze b'ekibiina ab'oku ntikko tebakoze kimala kutwala kibiina maaso nga mu kiseera kino bye bakola byongera okubaawula nga bannakibiina era nga bikontana ne ssemateeka afuga ekibiina kya FDC. Aba FDC bakunze bannaabo okukwatira awamu okulaba ng'ekibiina kyabwe tekisaanawo olw'emivuyo egijjuddemu era beeyamye okukola buli ekisoboka okulaba nga banonola ekibiina kyabwe mu kaseera akazibu ke kirimu. Stella Nandaula Sendagire ne Catherine Namgerwa, BBS Terefayina, Gambuuze.